Zondaba ndi musajja mukozi nnyo, nkola kiro na misana. Kati obudde obwo obw'okwemoolamoola n'okwonoona sibulina. Nze atali mulema wadde olugalo nti entunuka yaluluma ne lweweta, nga nzija nga njagala ggwe atambulira ku magulu ana. Wakabeera n'abasajja bameka? Abasajja bamuweere ki? Ah, ntegeeza nti wakeegatta n'abasajja bameka? N'osula nagwo ne gukeera ku makya ne gwambala empale yaagwo ne gusiba zipu ne gugenda nga tekuwadde wadde olwataano. Onetegereza bulungi? Nkulabye bulungi ssebo, era nkusiimye obeera omwami wange. Eh! Kyoyasamye kimala. Osanga omusajja ku mudaala gw'ennyaanya ng'aguliddeko ebyenda ng'ono alina ekikapu n'akiteeka mu nkwawa n'akkirira. Akkiridde ku mudaala gwa byennyanja wansi mu katale. Kati olaba otya bw'obeera eyo ng'abantu bagamba Mutabazi yawasa omukazi, omukazi omubi w'ensimbu. Ddala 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 olaba ekyo kinaakuweesa ekitiibwa? Obugagga obutali mu mukwano nabwo tebunyuma. Kyewuunyisa kubanga nze yanvuma amagezi amatono nina mangi. Nze omusajja omwavu andabikira nga zzike mu zzu. Awo nolekagezi bannange, olwo lwakusongola olwo bannange lujjudde amagezi. N'ensimbu ezikuluma ziwulire obujja zeebuze nti yii omusajja nabaki ono ayinza okwagala omukazi omulwadde w'ensimbu bw'ati. Wangi ssebo. Ekyamazima nkomyewo. Kakati okusookera ddala gwani? Gwe Vanessa ssebo. Gwe Vanessa? Hey, bambi. Kakati olaba omukyalo oyo gwe mbadde naye? Mukyala wange naye ayina ekizibu. Kizibu ki ssebo? Bannange kale afuka ku buliri. Bannange kyo kituufu, sikunenya kubanga kyo kisesa. Nze nange naseka nenseka naye ekiseera nekituuka enseko nezinkalira ku matama. Kituufu, kizibu ddala ekyo. Kaakati saamukolera ttima, mutambuziza buli wamu, nonyeza eddagala ne batuwa buli ddagala, simanyi omusulo gwa ndiga, omusulo gw'ekonkome, buli kimu anywedde, naye mu kifo ky'eddagala okubeera mu lubuto likole nali alifuuka bufusi. Kyekizibu ekyo. Bannange. Kaakati munnange kyekizibu ekyo. Kyekizibu ekyo naye saayagadde kukyogera nga naye waali. Era obajja wanikoze na bubi nnyo okwogera nga waali. Aba aswala, aba aswala. Naye waali ogezezaako ku basawo b'ekinansi? Sikikolanga kubanga ku kyalo gye tubeera e Bulyankuyege titulinayo basawo bakinansi. Olaba ku kyalo kyaffe wano Namagongolo bangi bazibu. Bangi? Maama bwana bwa kuno. Baganda buli nnyumba gy'otambulako muganda, buli nnyumba gy'otambulako. Bannange kaakati mbadde nsaba yamba mukyala munno. Kakati nsaba ompe ku namba yo nti bwe tunaba tufunye olunaku lwe tusazeewo nti kati tumutwale, nja kukubirako muleete obambi tutwaleyo bamukoleko. Olinawo wandiika ssebo? Ninawo bambi. 070 070 63 63 9 9 69 69. Ye ssebo. Bambi ngifunye. Ogifunye ssebo? Webale. Kale ssebo. Kale. Tunadamu munnange. Nnyo. Kali akasoose. Ye ssebo. Nsonyiwa. Naye nakusonyiye dda. Mbadde njagala kusonyisa ye. Ye ssebo. Kale bambi. Oluddeyo nnyo naawe. Kituufu nduddeyo. Omukazi ambuze oba dda gwe nnoonya. Omukazi gwe twakawukana naye awaawo. Ekyamazima guli gubadde musama nga gutambulira mu bbanga nga mpewo. Tontiisa naawe. Si kutiisa. Gugu, gugu. Gugu. Nedda, okulaba, gugu. Gugu. Nedda, si kuti. Linda, soko kakkane, soko kakkane, kakkane. Omala kakkane, kati owulira otya? Owulira bulungi? Kale ogira okakane nedda lindako. Soko tuligo guma ha? Tukakane okakanye. Ngenda kugoba tugenda kujja tugenda kukomawo eh. Owulidde? Guma. Omutima nkasi naye guganye tubireke. Ate naawe kati omusajja onaamugamba ki ng'addamu okukubira? Sigenda gikwata. Olaba obutakwata ssimu, ekyo ky'obutakwata ssimu kiraga obutali buvunaanyizibwa. Kati olwedde nange maze okwambala, kati njagala nzijemu engoye zange. Kale bitini tugende. Anti yangu agende ewuwo oyambale weetegeke nange nzije. Ate yanguwa. Naye omanyi mpulira nkooye, mpulira nkooye. Tukome wano, tunaatandikirawo omulundi omulala. Ekyokoowa nange nkulaba okooye, naye nze ngamba tweyongere. Okimanyi nti tuyinza okukooyera wano ng'ate tubadde tunaatera Gloria omulaba. Tweyongereyo. Nze asinga okwagala olaba Gloria, naye nkooye. Tunaatandikirawo enkya. Banaye mpulira nkooye. Nina mpulira Kituufu okooye nange nkooye. Naye olaba twatandise tumunoonya ebyokwagala nga tuwulira twagala omunoonya. Kati ebyo bwe biba biwedde kati tumunoonye ebyokwekaka. Twekake nga tumunoonya bunoonya lwa mpaka. Tujja mulaba. Naye era leero tamulaba leero. N'enkya lunaku tusobola otandikirawo. Naye twekake mukale tutambulemuku katono. Kuva ku makya tutambula. Wekake, twekake bambi. Nti omubiri gugamba tuza kuwona omwana. Nyabo. Gyebaleko. Kale nyabo. Ndi nga akumanyi. Gumanyi. Nze sikumanyi. Okakasa tomumanyi? Wamma nnyabo, tulina gwe tunoonya. Oba mukyala ki nnyabo? Bamuyita Nvanungi Gloria. Nvanungi Gloria? Simumanyi. Tomumanyi? Oba omumanyi? Simumanyi bambi, era sobola kulimba simumanyi. Okay. Kwanza ogambye okooye. Kati omanyi kye tuba tukola? Kubanga nange kituufu nkooye. Nkooye naawe? Nange nkooye. Kati kye tuba tukola, kale tukome wano. Genda ewammwe owummule nange nzire eka mpumule. Kakati nze ngenda linda akasimuko. Kale, nja batuulira. Kale, kasimuko keninze. Kale naye kanzire eka mpumule. Nnyabo. Ekyamazima lwakuba oneegaanye nti tommanyi naye nga nkumanyi. Nze sikumanyi so. Kati okumanya nkumanyi, okimanyi nti enamba yo y'essimu ngimanyi era ngirina. Nga wagijjawo. Ate nno ndudde nayo. Njogere okakase nti nkumanyi. Njogere. Njogere. Eri 07 04. Ompulira? Mpulira. 81. Njitwala. Njitwale. Njitwale. Njogere. 81. Njitwala. 89. Njiri makati. 5. Eweddeyo. Si yeeyo. Si yeeyo. Si namba yeeyo. Eyo si ye namba yange. Bw'eba si yeeyo kiba kitegeeza wakyusa enamba. Tesikyusanga namba. Okakasa? Kati ntegedde. Kati gwe namba yo togimanyi. Ogisooka giwanika akapapula, k'ogigabire ogitambulize akapapula. Kati njagala oswaze sitaani. Gyogere nga totunudde akapapula oba ogimanyi. Nsobola. Gyogera nti nkakase nti ddala ogimanyi. Eri 07 06. 07 06. 7 7. 7 7. 3. 3. 8 8. 8 8. Mwana gwe kitegeeza wakyusa enamba. Ate teyiina namba yange kuva edda nedda. Anti era kye ŋŋamba yeeyo, naye nga lwaki okyusa enamba n'otaŋŋamba nti ogikyusizza? Kankubeeko ndabe oba ddala enamba yo gyekakasa yeeyo. Anti oginsobere, kale mbadde nnyinyiga ku simu wano ndabe oba ddala byonna biddamu nga bye bituufu. Kankubeko ndabe. Nkubako ndabe oba ddala yeeyo. Aha, gyeyo esimu eryo. Ogiyina esimu? Nkebere. Eh, eh, kituufu yeyo. Kakati kati olagawa? Nina, nina gyendaga. Eh, kale twali buzibu. Eh, kale. Banaye tini naawe mbuliraako. Nkubuulira eki? Nyumye sinyumye. Byoyagadde okunyumya byonyumye. Naye naawe byenyumye muki? Era byoyagadde okubeera byoli. Omanyi n'olunaku olusooka ogenda meeting olensi. Bannange tuteekako attention mpulira omutima teguteredde ngamba oba anansiima oba tansiime simanyi. Ebyokusima biveeko. Oli mukazi mukulu, ki kyotamanyi? Naye kale katumulinde tulabe oba lwa bode. Kale kajje. Sharita. Nsanyusa okulaba. Onsanyukira ndi mugenyi wo. Mbadde mmanyi ojja wange. Ewo wali ojja. Sharita, tetwagalana. Omutwe gwo guliko ekikyamu oba wagwako ku ddalo? Sigwangako ku ddalo. Kati ebyokwagala nze naawe bijjiramu. Nzijukira nakugamba nti nkwagala. Bwangamba nti onjagala ne nkugamba nti Nongamba munsiramuke. Wasiramusa. Ekyamazima njagala nnyo okusiramuka ne mpulira nga ntya ejjirita. Nze mmanyi kye njagala. Kati oba tonaba kusiramuka toddangamu okuneesimba mu maaso. Mpozi nga gaba bakusale nga teweeyagalidde. Yo waayi, gwe tuzze kulaba nga atatuuka. Owaayi nange byansobedde dda. Oba bulijjo abadde annimba. Simanyi simulaba nange. Simanyiwo. Nange simanyi engeri gye ntamumanyi, simanyi oba ye katumulinde amale otuuka. Gyebaleko nnyabo. Kale ssebo naye gyebaleko. Yegwe mukyala Vanessa. Gyebaleko mukyala Vanessa. Kale ssebo nawe gyebaleko ssebo. Mwebale kujja. Kale ssebo nawe webale kutuuka. Vicky, mbadde suubira nti bwe nkulaba nkyasobola okujjukira. Naye munnange nze Katonda yampa omukisa. Nga bwe nali mu buto era bwe nkyali. Kyewuunyisa kuba abantu abamu bwe bakula bakyuka. Naye ate ggwe munnange oba musajja yakuwa emirembe? Vicky nze sirina musajja. Mu basajja abangi bonna bonna wabulwamu owuwo. Bangi? Bangi nga mulimu owuwo. Bangi. Vanessa. Wangi ssebo. Twogere ebyaffe nga nono waali. Twogere talina buzibu mukwano gwange. Okay, amannya gange yenze Kabengo basajja bakwekula. Nsaba obeere mukyala wange. Ekyo ya mukyala wo sikiganye kubanga obedde kirungi kuba ozze kunkwekula naye okola mulimu ki ssebo? Ndi musuubuzi. Ng'osuubula ki ssebo? Neekolera gyange. Egigyo mu kisebo. Okay, ekintu ekiba kizze kyonna nga kirimu akasente nze kasaba kimbalira nga nkikolerawo. Bw'ongamba nti ssomero lirimu ssente nga ndizimbirawo. Bw'ongamba nti ddwaliro lirimu akasente nga ndizimbirawo. Kwegamba nze ndi mu layini y'ekintu ekitambula sisigala mabega. Kati wetwogerera ssente zo ziri mu kisebo. Ntikula ebintu eby'enjawulo omuli plastic naddala akozesebwa ewaka ne ntikula engoye n'engatto. N'ekirala ndi musajja mulunzi. Nnunda ebisolo n'ebinyonyi. Enkola yo ngisiimye ssebo. Nnungi kuba ogenda na bigenda. Kuba kati olaba ensi ya leero weetuuse. Bw'oba tolina bwongo nga bwange oyinza obutasobola kweyimirizaawo. So kati nze ekiba kizze kyonna sisigala mabega, nkola nnyo ndabike nga ŋŋenda n'ekyo. Wandifunyeyo omusajja n'ofumbirwa. Sharita, nze ndaba okuze. Nange njagala ofumbirwa. Naye abasajja bampasa sibalaba. Abasajja nga bangi, oyagala musajja ati? Njagala musiraamu. Naye ate abajja gye ndi bonna si basiraamu. Ate omusiraamu gwe njagala ambuzi. Nze abasajja abaagala okumpasa basiraamu bangi naye nze sibaagala kyokka benjagala tebalabika. Kale n'owulira bannange, era ebintu by'omukwano bino bizibu nnyo. Kuba kati omuntu obeera omwagala nga ye takwagala, kyokka gw'otayagala n'abeera ng'akufiirako. Kati nze njagala musiraamu ambuze, kyokka gwe tobaagala bawo bakweyunira bweyunuzi. Naye njagala musiraamu era nkimanyi nja mufuna. Kati abasajja abatali basiraamu b'ofuna, siraamulako omu akuwase. Nagezaako dda naye buli gwe ŋŋamba nti kati munnange tugende bakusale ofuuke musiraamu tusobole okubeera ffenna, kasita awulira kye bayita ejjirita emisinde gy'atwala tadda tadda bafuumuusa emisinde. Baali batya ejjirita? Maama nnyabo kasita omugamba nti kati munne tugende bakusale, ne waba akulaga nti adde akwagala nnyo misinde tadda. Kati munnaye kaninde kannoonyeze ddala musiraamu atagenda kuntawaanya, kaninde nja kufuna. Tomanya naye nga nze njagala musiraamu. Okumpasa sikigaanye naye munnaye nze njagala omusajja eyakomedde okuzaala. Vanessa, lwaki toyagala kuzaala? Nazaala abaana bana naye nga buli mwana bansala busazi ne bankomya okuzaala. Kitegeeza oli mufumbo? Nedda siri mufumbo. Iye, kati abaana bana wabazaala otya nga toli mufumbo? Munnaye omusajja kasita bankomya okuzaala n'angoba n'afuna omukyala asobola okuzaala. Vanessa, nga njagala mwana. Aa, teweeraliikirira. Kirungi Vanessa yazaala, nja kulabirira babe. Vanessa, ndabirira abaana abatali bange. Kati manya oli mu kigezo mu mukwano, okuntwala nga bwe ndi okiyite oba okundeka okigwe. Kyekyo, salawo oba omutwala oba omuleka, oba okiyita oba okigwa. Nno lwakulandaga nnyo naye nina omukyala gwe nnoonya. Oba ani oyo? Bamuyita Nvannungi. Nvannungi? Talinayo linnya ddala. Nvannungi Gloria. Nvannungi Gloria? Ono sisita wo? Naanoono omwana. Sisita wo bwedda gw'oyita omukyala. Oyo mumanyi, mmanyi ne gy'abeera. Omanyi gy'abeera? Mmanyi gy'abeera. Osobola okuntwalayo? Nsobola okukutwalayo kati. Tugende. Kaakati mwami Bakwekula osazeewo ki? Kuyita kigezo okugwa kigezo? Vanessa, nkyali muvubuka muto, neetaaga okuzaala abaana. Anti nze bankomya sikyazaala. Bwe guba bwe gutyo, nfunirayo mukwano gwo, muwase tuzaale. Kati nkufunira ntya mukwano gwange nti nno omuzaalimu omwana nga nange neetaaga omusajja? Vanessa, wali waba mukwano gwo, osobola mufunira. Aa, nange mmala funa. Vanessa, manya nti saawa zino oli mu kigezo mu mukwano. Either okunfunira mukwano gwo muwase tuzaale abaana obeera okiyise, oba okugaana okumunfunira ekigezo okigwe. Oba nkigwa n'ekigwa naye nsooka funa. Vanessa, ng'oba olaze omutima omubi. Mutima mubi, kandaga omutima naye nsooka nange funa.